embeera ebadde ya bunkenke kukomera eri e Masaka nga Bobi Wine ne ttiimu ey'abakulembeze mu opposition nga basazeeko okulaba butya Eddie Mutwe bwali. Olimutuuseeko munnange byagambye Bobi Wine bitiisa, abategeezezza nti munnange yayambulwa ne bamukubisa amasannyalaze ne bamutyoboola ng'omusajja. Bobi Wine munnange alulojja nga byalojja bijja ku Eddie Mutwe okusinziira munnange ku ntulugunya gye bamutulugunyaamu oluvannyuma lw'okumukyalirako mu kkomera. Kakati munnange bino tubiwuliranga oba ebirooto oba ng'abanyumya firimu eya Jackie Chan gyetiri, ng'oyinza okugamba nti eyo firimu ya science fiction, ebyo si bya ddala, naye nga munnange bya ddala. Agamba nti yayambulwa ne bamukubisa amasannyalaze ne bamutyoboola ng'omusajja. Bobi Wine byonna abitubuulira Eddie Mutwe byamugambye. Kale munnange omukulembeze owa National Unity Platform mu kutubuulira ng'atunnyonnyola era tutegeezezza nti kyetaaga nga munnange Edward Ssebuufu Eddie Mutwe yennyininyini nga yazze n'abannyonnyola bwe balimuta nga tafiiriddeyo mu kkomera, alijja n'abannyonnyola era munnange atutegeezezzaako ebitonotono bwe bamukyaliddeko e Masaka mu kkomera erya gavumenti eno gyali ku limanda, bamusindika ku limanda ku Mmande. Kati munnange abadde ayogerako eri bannamawulire oluvannyuma lw'okukyalirako ku Eddie Mutwe, Bobi Wine atunnyonnyodde ebigambo ebikaabya. Ono munnange awerekeddwako Leader of Opposition Joel Ssennyonyi, NUP Secretary General Lewis Lubongoya n'ababaka ba NUP abalala ba MP abawerako balooya. Era munnange Eddie Mutwe ne famire ye ebaddewo bulungi nnyo nga bamukyalira, bagenza okubeera nga munnange bamulambulako, kubanga munnange ne famire nga emitima tegibali wamu, baagala okulaba ku muntu waabwe na mbeera ki mwali. Kakati munnange Bobi Wine atutegeeza nti embeera mwali si nnungi yadde n'akamu, si nnungi yadde n'akamu, kubanga alina ebiwundu ebipya by'oyinza okugamba kino oba bakika kimu kuba mu ddakiika eziyitako emabega. Kitegeeza nti munnange abasajja olabadde okumuta bati oba kabi kasinge n'okuba nti nno mu kumuta baasuse kubeera nga ate bongera okubeera nga bamusomesa olunyankuli mu kaseera ako ebigambo ebisembayo, abamuyigiriza ebigambo ebisembayo. Kakirabika nti era baasembye kumutulugunya nga tebannamala okubeera nga bamuta okugenda mu kkooti, tamwegenda. Kakati munnange nti ebiwundu abirina era nga bireenya, bitonya, bivulula, nga biragira ddala nti baakamuvaako bwe bati. Kakati mu mbeera gy'alimu embi, Bobi Wine atugamba nti omusajja ono munnange avunda, nti era singa tafuna bujjanjabi bw'amaanyi avunda. Baamukubye bukongovule bwonna, obukokola bwonna, abasajja baamusiriisizzaako kibooko eza solido nga bakuba. Annyonnyola atubuuliddemu ebitonotono byamunnyonnyodde, kubanga omuntu bw'aba akunnyonnyola ebyamutuusiddwako ebimu ayinza obutakubuulira ng'alaba kweggamba talina googera ebyo. Kakati munnange mu bitonotono byamugambye Bobi Wine naye byasobodde okubeera nga agabanako naffe, ng'ashiyaringako naffe. Bobi Wine atugambye nti omusajja Eddie Mutwe aŋŋambye nti baamutulugunyiza ennaku 2 eziddiriŋŋana ez'amaanyi, bwegamba zaabala ennaku 2, ennaku omwenda zaamazeeyo. Kati zino ennaku endala baali bajja bagiraagiramu bwe batyo, naye kati zino ennaku 2 ye zaanyumya 2, ezo zo talizeerabira. Era munnange atutegeeza nti ku lunaku olwokusatu bamaze omutulugunyiza ennaku ziri 2 z'atalyerabira, kati olunaku olwokusatu muhoozi
kenyini munnange najja n'atuulaawo ku katebe anyumirwe alabe firimu anyumirwe era baamutulugunya alaba nga bw'alaajana Muhoozi ng'alaba bw'amwenyamwenyamuko bw'ati asika ku buswiririvu bw'ati bw'agamba okay ya kino ndo kinzijukiza mu katabo ka Muzeeyi Kazoora Muzeeyi Kazoora waliwo obubiri anti waliwo akapeko sikuteesa waliwo kati aka Muzeeyi John B. Kazoora eyakafa mu katabo ako Muzeeyi John B. Kazoora yagamba nti baali baakayingira obuyeekera olwo babagenze mu nsiko baakayingira mu nsiko basanze abayeekera Museveni yali waali bwe baatuuka awo ne babajjamu amasaati ne babagaba ebulunge mu bisooto ne babakuba kibooko ne baasukira mu kubatulugunya abagenze mu buyeekera kati Museveni ng'ali wali atudde aseka Muzeeyi John B. Kazoora mu katabo ke wekiri ng'anyumirwa ng'aseka kakati mu mbeera bw'etyo nabano nabo bwe kiri nti Muhoozi atudde wali anyumirwa azze kulaba kugamba nga bw'onoogamba nti abantu batera okugendako wali okulaba ku firimu mu theatre oba balabe ku muzannyo oba bagende balabe ku mazina aga bbale nga naye atudde awo mu basement ey'ennyumba ye abaana be bali waggulu eri bagamba dadi agenzeeko eri kumbe eri wansi yali mu kutulugunya abantu abaana be eri bali mu kulaba TV beeyagala Juze Museveni namulabye agamba awo nti abaana be abazzukulu ba Muhoozi kati agenda ayagala nabo abayingize mu NRM kugamba ababuulire nabadde ayogera emintu ebifaanagana ku bwebityo naye nga kyabayingiza mpuku y'abassi mpuku ya Walumbe kakati munnange Muhoozi ali wansi mu basement ali mu kunyumirwa batulugunya eri mutwawoggana abaana be bali waggulu eri bali mu kuzannya era abagambye kankomewo dadi agambye kankomewo dadi okomawo mangu nkomawo n'agenda wansi anyumirwemu uko kakati munnange Bobi Wine atunnyonnyola nti yayambulwa wali muto kati amunyumiza nti baamwambula engoye n'asigala bukunya ne bakwata amasannyalaze ne batandika okumubisa amasannyalaze ag'amaanyi era Bobi Wine agamba nti Edi Mutwe yamugambye nti baamukako kubeera ng'akubira ekifaananyi kya Museveni saluti buli lunaku mbu waliwo akaseera bwe kaatuuka ne bamukako kwambala t-shirt ya NRM eriko ekifaananyi kya Museveni bwe batyo nga bamuyigiriza olunyankole kakati munnange Bobi Wine mu kutunnyonnyola agamba nti Mutwe bw'anaaba avudde mu kkomera tayinza tubulira kawonvu na kagga kusinga Edi Mutwe kubanga abadde amubuulira matobotobo bw'atyo nga tamumalirayo kale n'agamba nti bw'anaaba avudde mu kkomera Edi Mutwe kennyini ajja kujja atunnyonnyole ebyamutuusibwako jjukira ku mulundi guli bwe baakwatibwa mu campaign eza 2020 tugenda mu kalulu ka 2021 Edi Mutwe yatukakasa n'atugamba nti abasajja baabasoosekanga emabega engalo nga bakugamba kutama booti n'okutama empale ogijjeemu kati ne bakusonseka engalo emabega tibanyoonyaayo bbomu abasajja abo naye kyetaaga nga walidde ebicanjaale n'osooka ayingizaayo engalo n'asooka omuteera oluvuutu n'aluwulira olunyamberege oluvuutu liba ddogo naye n'omuteera olunyamberege n'aluyita oluvuutu naga kiki kino n'awunga n'agweri kaakati munnange Edi Mutwe tukimanyi yawambibwa wiiki emabega n'atulugunyizibwa oluvannyuma n'atwalibwa ali Masaka High Court gye baamusuula ku Mande era munnange ne bamukyajinga emisango ekiwirirako ddala omuli ogw'obubbi ogw'okukuba ogw'okwonoona ebintu by'omuntu era munnange ne bamusindika ku limanda era nga waakudda mu kkooti ennaku z'omwezi nga 25 omwezi ogwa Meeyi ebyo nga bw'obiwulidde awo munnange bye byatuusiddwako Edi Mutwe era nga atunnyonnyola mu mbeera efaanaganako bw'etyo ey'obulumi nti buli muntu yenna
asaana alowooze ku mbeera eyo ng'oli mikono gy'abasajja abo bakutulugunya teri ayamba bakuba banyumirwa naye nga bakuba oba okuli emisumaali babukukuba abo basajja tekako omusumaali nga tegujja tuuka ku ggumba naye nga bwati wano gukuyingira abo abasajja babikola naye bannange kyokola munno naawe lumu bali kikukola n'oŋaŋala era muhoozi oyo lumu abantu bali mukwatako bwe bati ali ŋaŋala ali tegeera kye bayita okuŋaŋala tuli muyigiriza olulimi lwonna lwonna lwe tuliyagala oba tuli muyigiriza olulimi lwonna Uganda tumugamba nti yogera olulimi lwonna Uganda ennimi zonna zimala eyo ziri mmeka naawe tandika okuzoogera kubanga bannange abantu nga bano tebeetaga kubeera mu nsi era tebeetaga na kubeera mu bantu beeyo mu lukoola gye bava eyo tisi ba mu bantu era empisa zaabwe mbi nnyo.